Lige gwange yokuntiko ya Uganda Premier League ya season yenu ejiddwa kaka uwo onako olwa lero ere mipira esatu gijizanyiddwa ku bisaawe byenjawulo. Ogumu ku mipira gino gubadde wakati wa Express FC mukwano gw'abangi eyawangula lige eno season yewedde ng'ettunka ne Arua Hills eyakasuumusibwa okwegatta ku lige eno nga ye yawangula ekikopo ekya FUFA Big League. Express FC yebadde kyazizo omupiira guno mu maka gaayo aga Mutesa 2 Memorial Stadium ewankulukuku era eddakiika 9 zigenze okuggwaayo nga Arua Hills yewangudde omupiira guno golo 2 ku bwereere eziteebeddwa abazannyi Robert Eseru ne Rashid Kawawa. Amyuka omutendesi wa Arua Hills Sadiq Sempaji agamba abazannyi be bazannye bulungi omupiira guno era babadde bagwanidde okuguwangula. Ono agamba bagenda kuzimbira ku buwanguzi buno okuwangula n'emipiira egiddako. Buwanguzi bututeka waggulu. We are newcomers, buli omu tatusuubira. Of course, buli omu abadde atulabanga nti oboolyawo tuyinza obutasobola kuzannya na basajja b'amaanyi betubawanga. Naye twakola recruitment yaffe okusinziira ku liigi. Abasambi betwaleeta si be balungi ennyo wabula nga balina mu sort of experience mu liigi. Abasinga bazannyeko at least season zinga ssatu. Ate omutendesi wa Express FC Waswa Bosa omupiira guno bw'ati bwagwogeddeko. Tutwanise bulungi, tumisinze chances nyingi, tufunye chances nyingi mu game. Tetusobodde goba mupiira, balini bafuna chances zaabwe nebazikozesa. Kyensobi yatugenda kuddayo, tube nga twetereza. Singa tubadde tuteeba, twandi badde tugoba omupiira mu ggoolo singa naye tubadde tetuteebe chances zetugifunye. Kyemmali tugenda kuddayo twetereza, tujja wangula omupiira nyo. Emipiira emirala egizannyiddwa, Mbarara City FC ekubye Bright Stars goolo 3-1 mu mupiira oguzannyiddwa ku kisaawe ekyakakyeka Mbarara, ne Onduparaka FC egudde Maliri ne UPDF FC goolo 1-1. Ate nga tugenzeeko mu mpaka ez'amasasa ga